Yigwa Luganda mugabo tikide. Olero tutunulira olimi olukwata kukulia. Eggulu twayogedde ekigambo okuvaabira ne tugamba nti okuvaabira endya eyo si ya buvunaanyizibwa. Kakati waliwo ekigambo ekirala era ekyokulya. Kiregeza kiri okukavvola. Okukavvola. Mwali mulabye ku nsolo oba? Muyinza okubanga timula, abamu muyinza okubanga timulabanga ku nsolo nkambwe, engeri gye ziryamu ennyama. Ne waakiri kuba akafaananyi otunuulire pusi ng'ekutte emmese. N'olaba engeri gye gisikaasikanya n'esika. Otunuulire embwa ogireetedde amagumba awaka engeri gy'esika n'esikaasikanya. Ng'era ekozesa mululu n'amaddu. Ng'ate kyerya ng'oggyeko okugamba nti kigiwoomera. Naye nga kirabika ng'ate ekirimu okukaluba. Abamu muffe tuwoomerwa nnyo ennyama. N'agirya, n'asika, n'owulira nga alinga anuuna muno oba ne supu, nga mulinga omulina esupu. Endya efaanana bw'etyo basebo ne bannyabo gye bayita okukavvola. Okavvula kuno kuva ku nsolo ndiye ennyama engeri gy'eryamu. Ate era naffe bwe tuba tulya, kye tukavvula ebeera nnyama. Wadde oliisa mululu, wadde okola otya ng'oli ku ttooke, oliirako ebinyeebwa, toyinza kugamba nti yadde akavvula, namuyiseeko ng'akavvula ekinyeebwa. Oba alyanse, waliwo abayizi basese, ndi oba alya enseenene, yakavvudde enseenene. Noleke okavvula kulimu embeera y'okulya ennyama ate ng'ogiriisa mululu ate nga bw'osika bw'olaga nti ekuwoomera nnyo, bw'olaga nti oba olyawo waliwo gw'ogigobako gw'otayagala agiryeko oba akulabe, kwe kukavvula bassebo ne bannyabo. Yigwa Luganda mugabo tikidde.